Yaino bula doba pressure hypertension yagalagena fula bujjanje bwo no mulamuzi agama nti nabantu baleta bavu tebalaga nti basobola okweyimirira omuntu banyo okimanyi ngomwavu teyeyimirira muntu obeki badito okimanyi so bagama nti baleta bavu omulamuzi alabira danga tebasobola kweyimirira muntu era bwatyo namuleka mu kkomera wabula mukyala w'omusibe sanyo aneti agandi embeera yeyongedde okkalu bagamba nti ebbanga linga bakamusiba bali babeera makinde ne bongera okutetenkanya bangotetekanya ne babagobawo yali alesa akaduka ka retail mwe bali bakolekako na nekagwawo ne kati babanga okay Ssegirinya tukimanyi mulwadde ne kati Ssewanyana yakola n'embaga yandibadde ayambako anti Ssewanyana naye ate Ssewanyana tabeera mu kkooti era Ssewanyana yali nakubeera waawo Ssewanyana oba yandigeze n'amweyimirira tetumanyi oba naye abatawera tetunabitegeera nengo omukyala agamba nti akayumba nga kakazi anti gonna bona mwe baba gobo mu bali bakolera ne bavaawo ne badde ekibiri emachi ndi engeremye bwe badde ekibiri sanzo no gibabera ne alina abaana bana basulira buuji agamba nti akaduka ngobo kalaba kajjamu olukumi naagulira abaana ekyokulya agamba nti tamanyi kikiddako kubali maziga merere omusajja tebamanyi alivaayo ddi bikomawa kuba omulamuzi ebyokubeyimirira yagala bo tebalina bantu bagagga bayinza ttwala omulamuzi akkirize babeeyimirire katulabe omukyala ng'akaaba ku nsonga eno emyaka akasigiri mugala kayiise emmere okuva embeera ne bitabuka twali tubeera ekibuye landiroodi n'atugoba mu nju nensalawo nzija embeera eno ekibiri ssebo kati embeera y'obulamu buli butya mubeerawo mutya embeera mbi nnyo ssebo nga bw'olaba nga bw'onsanze wano mbeera mbi tuli mu mbeera mbi nnyo n'abaana nandekera abaana baana bana mbonaabona n'abaana abaana bange tebasoma tetulina kyakulya tusulirira buugi tusiibirira buugi embeera ka bizinesi kaakano kendiyayiyamba naawe bw'okalaba ketulyamu abaana balwala ekenyini maama waabwe ndi mulwadde wali buyambi bwonna ye yali atulabirira naye kati essaawa zino mbonaabona bw'omutaata abaana bonna waliwo eyamaze P7 ebintu bye baabikwata sikulufiizi tezaggwayo okusoma bonna bonna batudde oba okiraba omukyala agamba nebabadde mu kkooti ku mmande boya ebintu bikyuka mwana nga basibye omuntu bwebintu bikyuka babadde mu kkooti nga kumi na mwenda kubanga obadde onyirira nga bakuwaana ku kyalo gwe osinga olabika obulungi naye bakusibira omuntu kwatira ku muntu wo ne baabeera n'omwana wo munnange nno nfeedinga omukyalo n'agamba nti adde kyazino mukuba enkikwejjo babadde nga kumi na mwenda leero meka leero 22 babaddeyo ku mmande oba lwakubiri mmande ndowooza nga 19 bagamba nti baavuddeyo ng'omulamuzi tabawadde naddi lwadda omulamuzi yagaye bugambye nti kooti adijandi tulabagane tebababulidde eddi lwebaddeddule bakola kyagamba nti kati awo firimu wemukuzeeko ebyo byeŋŋamba leka bakukwate okujina emisango gy'obubbi nga bakwate ku misango egy'obufere niyo okukwatira mu bya politics atujja bibeera mu batukwata tujja bubera ate ebyo bintu bwangubalu bwefiira ku mulimu lindako tomanyi ani yaani tujja bifiiramu Ssegirinya ne Ssewanyana abalaajanidde bajje bamubeereremu katulabe omukyalo ono oli munnabyabufuzi nnyo engeri gye mweyisaamu ne bakusiba ne munno n'ofulumaade n'okuja ku mukyala we wajyali olaba engeri gye mweyisaamu olw'okubanga ozza eri famireyo kati gw'olaba gw'oli seefu kaate raba mukyala bw'akaaba wali omunoonyeza gwe munnabyabufuzi gwo gwe mbuuza kyetugamba nze nali naye omanye emirundi emeka gye munoonyeza munnabyabufuzi munnange oyo kooti twabaddeyo ne ku mmande bagamba ki kooti bagamba ki kooti tebalina kye batugamba baleeta ne bagamba kabatubabawazeeyo tebalina kye boogera kati ate essaawa zino ekyasinze okumalamu amaanyi tebaatulaze na lunaku lwetugenda kudda mu kkooti omwami wange ngamba mulwadde alina ebimuluma
anyigirizibwa mu lubuto. Embeera ye embi twagezaako okusaba bbeera emirundi esatu. Ebigaana tuli bubi naye agamba mulwadde alumizibwa. Mbadde nsaba gavumenti etuyambe. Mwami wange mute akomewo. Kuba embeera gye tulimu mbi. Ntobye myaka esatu bakyala bannange bayinza okulowooza ku mbeera eyo. Ngo toba n'abaana omubwoti gomanye ekyo balisa ekyemisana ekyeggulo. Mwe balwala gwobibaamu wekka wekka.